Munnamagye yaganyuka Lieutenant Colonel Abdallah Nasur wafiiridde ng'aweza egy'obukulu 77. Ono yazaalibwa mu mwaka gwa 1906 ku kyalo n'akatonya Bombo mu disitulikiti y'e Luweero. Amagye agayingira mu mwaka gwa 1964 era n'aganyuka mu 1979 ku ddaala erya Lieutenant Colonel. Ku bukulembeze bwa Idi Amin Ddaada okuva mu January wa 1975 okutuuka mu January w'omwaka ogwaddako 1976 Nasuri yali gavana wa Kampala gye yaggibwa n'atwalibwa ekkalamo gye era nga gavana okuva mu January wa 1976 okutuuka mu mwezi gw'omunaana omwaka gwe gumu. Bwe yaggibwa ekkalamo gye yazzibwa e Kampala era nga gavana okutuuka mu mwezi gw'okuna mu 1979 bino bwe yaggibwa mu buyinza. Mu kiseera we yabeerera gavana wa Kampala, Nasuru ajjukirwa nnyo olw'akaweefube gwe yassaawo okutumbula obuyonjo mu kibuga era nga kigambibwa nti yalagira okuliisa abantu sapatu abaasangibwa nga bazambadde mu Kampala era nti wano wewaava ebyogerwa nti yaliisanga abantu sapatu kyokka ono yavaayo nabyegaana. Mu 1982 Nasuru ono yasingisibwako omusango gw'obutemu era n'asalirwa ekibonerezo kya kufa wabula omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni n'amuwa ekisonyi mu mwaka gwa 2001 era n'ayimbulwa okuva mu kkomera e Luzira. Pulezidenti n'amusonyiwa Nasuru, Nasuru n'akomawo wano. Nasuru bwe yakomawo wano yafuuka musomesa, yafuuka elda ow'ekitundu. Nasuru amaze ekiseera kiwanvu nga mulwadde okutuusa bwe yassizza ogw'enkomerero mu ddwaliro lya Victoria Hospital Kampala ku ssaawa nga nnyo ez'ekiro ekikesezza olwaleero. Abantu ab'enjawulo beeyiye maka g'omugenzi okumukungubagira wamu n'okumuziika omubadde abakulembeze b'abayisiraamu nga bakulembeddwa jjajja w'obuyisiraamu omulangira Kasim Nakibinge, Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi, gavumenti ekiikiriddwa omumyuka wa ssaabaminisita ow'okubiri General Moses Ali, wabula n'abantu tebamukubyeko kimunye olw'embeera y'obulamu bwe ng'olutuuse tavudde mu mmotoka. Abantu ab'enjawulo omugenzi baliko bye bamwogeddeko. Naye kye nasinga okumulabamu nti yali musajja munnaddiini mu kya Katonda, abadde ayagala nnyo eddiini y'obusiraamu ate abadde ayagala nnyo okugatta abantu. Muli bangi abali wano naye Nasuru yabadde abakiikirira kasere kibuli olw'okubanga buli batusinga okulaba buli kiseera. Kibe kyakulabeko gye muli timweffe ffemmwe. So mzee ekirala ku kitundu abadde muntu ng'ayagala nnyo abavubuka, emikwano gye gibadde bavubuka nga tomusanga na bazeeyi. Era muzeeyi wa birozo by'enkulaakulana bw'atuuka mu bantu gundi tavaawo nga tabawadde advise. Kubanga ono abadde menta waffe nga muwulidde era ng'ebiseera ebisinga enteekateeka zonna ez'akalulu bwe zibaawo ez'NRM tukakwasaganya naye. Ono aziikiddwa leero n'akatonya Bombo mu disitulikiti y'e Luweero. Habat Kamoga, NTV Akawungeezi.